Ochalabo okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza. Someone is tambula. I'm being quite as I knew, but I knew Mammy one day.
Webale nyo. Yokira ko bugambo bulalo bwoma na manya bonna malala. Webale nyo sweet. Era. Apo. Habibi. Chibubu chyange. Webaza sweet. Era chiram kabulu. Byonna bibi. Mwami wange njagala muweereza akayimba. Akalwe make mayiminze. Jagala to Berenze na ye. Some for that. Jagala to Berenze na we. To send you cake. To Jaguze. Avole kabakore fitina. Kasite nukune kachivakone. Atena chi. Atena lo. Bagambe lugwa wani. Lugwa wange. Alaba debe sudi abo namba gobiye. Buli mbuzi kumkondo ya yo. Na loba. Temuina waka. Mukane bari kwera ngo chalaba Delta TV tukole tuli wano no mugaga. Omugaga lugwa na studio abagaga bo mukampala bona nabaleta nga ye yanjule we chimyula che chidaya. Daya nyumye daya muyimbi do muyimba kati ye amusasira na kusomba bintu bali mukusomba bintu banete bigwayo ne binagwayo kati. Siba ina kumanya kubanga babi mwagala. Kale nyabo. Nawe je bale ko. Kale babi. Oni uja lero. Nimusanyu nyoro nakulolwa lero. Kulaba. Bamjala wangi. Bazena ye banga nga mpulira. Siba je ndimusa sura atanya musa sura ne kisingawo. Babi. Omuchala biche bikugabi byakulete deno gamba zena ye banga dene aterekanje. Wallahi tuyisema be tuvudde wala. Kuba buvubuka bwangi. Agumi dembera yange buli kimu tuyise mu kitu koze tutya nezo kulaba koze no kubako kimukola ki kimukolera nga kimusanyusa waliwe kirala kyenjagala ate kisinga wano toka machine kyali kituuza ugenda kuongera ekirala nakuongera ekirala mugambe daya daya ugenda kuongera ati wano mukamera daya yangenda kuongera nchigale. Katundu chakasinza kunyumira kumukoloko katundu akasinza kunyumira abadde ne sanyu lingi bwegamba lyemba de siroza ate ne kinyongera amanyi akayimba kakuyimido kawulidde akayimba kandetedde kafulumye nako ata geze na pita mulugwa ate rijeryo ndiagala lugwana lugwana amutufu gwa mugwana era wechilika akayimba kenjalo muweleza Mada njala mweleza akaimba ka Diana kenyini. Akaimba kebaita Diana. Diana. Tulamba kanenga. Ako kenyini. Lawe kaulida. Lewe mbandi wendi. Pulilanga muri. Umukubila naka simu. Pulilanga mutima buzeo vana. Kale semo. Viva dewe ya galoko gira. Vantuko nobe baza. Best man. Best man. Jebale kusemo. Kale madame. Nawe jebale nyewe. Soko mkambe. Congratulations. Mkwate mungalo. Muganda wangi nenga akade musubi banga lyo nakasanga ubwo inabata kumena baraba ade musubi kabate ko kujja wangi kisani sizenyo na mikwano jangi kati ni nakulaza wangono yanzira ko yage danga satu loli bulaza abantu abo watagana nyubyo na wa mchokola bila tujudize kimu ga timu yo ne wede yo security tight kazi bali tubaiza kutamukua. Kume nganawe Diana bunkuma nakulonga mubanji Diana bariri omulongo leka kutole magawa Shanita tuyanzanye tuyanze genda mwetu bebaza nnyo kubera nti muberawo kulaga abantu nokulungamya egwanga kiki ekisanidde ku mikolo na ki ekitasanidde tubebaza okuba nti muwayo obudde bwammwe ate notukubiriza kyate bwejiggwa ngengombo wegamba tuddayo ne tukola ki nitukola nitusobola tukola emikolo emirungi wewa Nya nedobozi ndi muzikulu agabunga gali wanga Ashraf. Wewa. Tata. Wewa. Mapu ya Buganda twakire isobwa abagamba. Kwe bantu fu chadondo uno wan. Bololi kwali. Yali eno mugerere kwali. Uno wan. Wano saza chimwatu. Chadondo. Nyumba ya tata jina. Ino wano. Mera na mwachamide mwukule. Mwachamide wano. Na police post. Balange ikaro. Nana bangi simi byonna bimulese n'omutwalo gwe mulese
yangu sibi nimwala wange tena mkukwa siza nimele mchana tata ama tata kusabidi na mkisa omwana kakukwa si ichambale ito tata oyongere kubiolina Ingene lizeche ina pamba ya kuteka kwa mabu ya abisidia Kwa mba mwenye uko Ila kaka santi Ya mungu mwaguru uje kusinga leo na kusulia Kumulondi kwe, ugo kusatu, ya zayamba de dress, gaya green, na kuna ya bade tekera tekera kufuna mpeta yang kusivi dao. Anti mwami lugwana, habira mbo kienze. Kusala keki kukwanjula, kabira kawaniro kakujaguza. Antira tuchimanyi nti omuntu singa abira n'obuwanguzi bw'atuseko, asala kye bayita keki. Oba akatuuso nga Diana we yakoze mu ssanyu. Seko, seko, omwana watu, sibula, naya kuli seko, kweyanzisa nyo. Kweyanzisa. Kakati? Lauda, lauda. Siba kepe kendo, ya kukua ko, kwa wawo yenye. Muzukuru wakali bala ngobu vima angu. Kumkolo gugwa ya kumedio mugomisi ya yellow na aleta kaboka mwala. Kaboka mwala chiviranga kwebaza mwami. Orebi ntubia vila walese. Ila yinsongarachi wagama atikaboka mwala. Kagenda kajude, kakumawo kajude. Ila wakaleta mkolo gugwa kwa anjula kubira guwete. Congratulations, Diana, ni mwami wo Zifani ya Lugwana, mwebali kuleta mkolo ku Delta TV, mwebali kwa galana. Na fetu wa galanyo, tusaba mkama wa kumi, abatele mu wangu makagama.
Kale mkwano kulika yonyo ematuga watuba elanga munange. Congratulations Diana no mwamiwe Lugwa nga mwanyumye bonabe twasanze ku mukolo ogwa bogezibwa ku mikolo abagaga omwami katuma sports center olabye delta ko ino kulangira kale le munaye mwina abade ku mukolo ogwa bagala nyo mukasera katubira tukitusako ekyasinzo tusanyusa mu program ya fe okwanjula nemba goralero Jagara, mami ne daddy, babele mnyumba ya burunji, ngatela yomba. Bambi, that is very good. Mnyumba ya mnyumba ya burunji, ngatela yomba. Mnyumba ya mnyumba ya burunji, ngatela yomba. Mnyumba ya mnyumba ya burunji, ngatela yomba. Piti kapa na ya sanga za kuwa yomba duka. Kale ne mkwano program ya fe wete wewe de program okwanjula ne bagairanga gamba nti repeat ya fe yazeewo nnyo wali eri abeera yasubiddwa olwe Sunday twazeewo nnyo ku remande sawanya mpaka mukaaga nga tukutuusaako emikolo gyaffe gyobeera wasubiddwa ku olwe Sunday ate olwe mukaaga tuba tukutuusaako emikolo emulizi birthday party zi graduation party n'ebirala mukwano era nyongera okugamba mukwano nti omukolo Delta TV kuegyo ino funa essimu yaffe kweri booking a Charitas ya clinic booking a Delta oyanguwe kubanga Delta yeina waka mikolo tukulaga ne ku Facebook live ne YouTube ne ku TV uba kitegeera ane Delta TV kulina waka atenga Maria's Bride ya nyama zako messages no kuzai plaza level 2 room 4 eduka ya Maria's Bride kuliko chifana chake City Bridals kamuka plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 oye kafulu acha sizo kuleta gown mu Uganda elanga munange City Bridals opakisa gown ya muna kutira ku main dresses za werere gende wa City Bridals mpane gatuzija kato sales center ate of course chimanisha itas ya kiliki kola kwa free ne makeup so misaba galo yige vita nila kutalo kumi umgole nawe chotutia janti koleko nga mnijon kola ni William Ndaula atenga anyiriza program wenu na shiteka teka blonji ya Simon Peter Wachaita ama gole mafe mweba ni nyumbo yuba nile jala tuwa gala nyo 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 mkama katonda bankumire bye bye Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.